Tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli ku TV Africa oli nange Grand Abbott da West Zulu okusobola okutuusaako program emanyikiddwa nga Perception. Mu program mwe tusobola okubanga tufuna okubangulwa mu bwongo, okwejjako empingo z'okubwongo n'okwemanya ffe baani, okwezimbamu self esteem. Era nga program eno bw'ogimanyi tebaamu budde bwa kusaaga. Program eba yakubanga twekula lwoya lw'omu nnyindo, kuba ffe tulina olwekuula nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya. Era nga nina ebintu bingi bye nootinze mu bwongo bwange bye nina okusomesa ku mpapula n'ewalala bisobole okubanga bikka buziba mu bwongo bwo, neuropsychovisceral, bisobole okunyonyogera nga enjuki evuddeyo neekuba ku mubiri gwo egubadde gwebase ne guleeta defense. Njagala bigende ku bwongo bwo buleete defense okubanga oviira ddala mu njegere nekye tuyita dedicated ignorance of others. Kubanga kyolina okumanya nti there is the irony, kiri nti information already weeri okutugamba biki bye tulina okwetaaga okumanya, naye implication ez'amagezi gano kifuuse akagwe oba amatonga naddala mu madiini, mu establishment eza science, mu nsoma eya indoctrination enkakeko ne enkola ey'ebyobusuubuzi, mu bufuzi, mu makolero, mu nkola ey'amagye. Wabula answers zino zonna ezandibadde zituweebwa mu kutegeera okwenjawulo zinyigiriziddwa. Let me phrase it back again. Omuntu osobola okitegeera kuba oyinza okugamba ngenze nnyo buziba. The irony is that the information already exists to tell us all we need to know. But the implication of this knowledge are so catastrophic for religion, established science, education of indoctrination, and the whole economic, political, industrial, and military system that these answers have been suppressed. Zinyigiriziddwa. Okunyigirizibwa wekubeera nga tekusobokeddwa kutuukibwako, abo bali articulate mu kutegeera okw'amazima okusukka mu buziba ne bavaayo ne bategeeza ensi nti bannaayo okunyigirizibwa kw'ekkomera ly'obwongo ffe tukubuuse kati tusomesa kino. Abo abalina ekkomera ly'okubwongo n'abalina ekiddukano ky'okubwongo, what we call cognitive dissonance, brain diarrhea, bavaayo ate ne batandika okulaba abamanyi ng'abatamanyi, ne batandika okugamba oyo wa Illuminati, oyo aliko kyake ejjembe lye limwogeza. What's the problem with that? Nawe ogenda eriryo likwogeze woba olirina. We become condemned, ne batu suppress nga batunyigira wansi mu ngeri yonna yonna eriwo mu ndowoozebwa zaabwe. Wabula ke kaseera kendowooza nti kaseera ka straight talk. Because when separation has not been possible, those of us who are articulate to the eternal overstanding have been ridiculed, condemned, and undermined in every way imaginable. That's why I say it's time, I believe it's time for straight talk. Abantu mwina okumanya kati mwafuuka roboti. You are a race of robots. Kyentegeeza temuyina ndowooza yammwe mu mitwe gyammwe. Buli kyonna kyonna kye mulowooza bakibateekamu buteesi. Bimeka bye weekeerowoolezanga ggwe. Oli programmed bakusomesa kye baagala obeere, to be a mere serf, a slave, a negro, beast. Osobola okubeera nga you become the goyim. Goyim ekyo kivamu the protocols of the elders of Zion. Gwe omuntu wa bulijjo bakuyita goyim kuba you are not Hebrew, toli mu Jew. Then bali aba committee of 300 bone bavayo n'aba club of Rome ne bakuyita useless eater. So a useless eater, you can't own any information because you don't think for yourself. Adolf Hitler yakola statement eno one day
ng'ayimiridde mu Reichstag eyokusatu. I'm speaking about the Reichstag, njogera ku Germany mu parliament. Yavayo n'ategeeza n'abagamba, what luck to leaders that people don't think. Mukisa kyeri abakulembeze kubanga abantu tebalowooza. Mukisa kyeri agasumba, abasumba abo ababbi aganyazi ago gakondimen, because abakyala baffe tebalowooza. Abasinga obeera mu makyala oba mu makomera g'obwongo, God's houses, so called God's houses, kubagamba mu katabo aka James Stood kebayita akatabo kebayita the golden stool ku page 17 kavayo ne kagamba, in order to win a people for a Christ you have to first make them lost. Okuwangula abantu eri nti Yesu Kristo oyina kusooka babuza. So kati oje mubeera mu biyumba bya mbuzi. When I say God's house, don't ridicule my statement. I want to make myself clear. What luck to leaders that people don't think. You have swallowed all the poisons of misinformation. Why? Because the dedicated ignorance of others. Obusiru n'obutumbavu obwabawerekerwako abalala nga bwe bawereka obumyu bwe twabuwerekanga bubafudde okwefuula nti mutegeera kyokka nga muli robot. Mukusande olina okujjayo engatta ennungi n'engoye ennungi ogende osome programming brain diarrhea nti lunaku lwengenda ku mbaga lwe nina okwambala obulungi. What makes you to stop dressing properly? And je mugenda okwambala ku mbaga you put on ebyo mosquito net aba abakyala bye mwambala. You don't know the historicity because you have become a race of robots. By that I mean that most people do not have their thoughts in their heads that has not been put there by someone or something else. Babikutaddemu. Buli kintu kyonna omutwe gunnuma genda omire Panado. Edda mwatugamba nga omutwe gunnuma genda omire aspirin nga bamuwera katale kensi. Aspirin nga mukyamutumizisa yawerebwa mu 1972 nga mutumizisa aspirin mumisa abaddugavu aspirin ne mu 1994 ne mwemeka we bavumbula nti ali si mulungi ku bulamu bw'abantu. Pharmaceutical companies zonna ne zimugaba mu Africa nga donation ze baleeta mu 1993 by the time nga Pope ajja ne tukkiriza dedicated ignorance of others. We have become a race of programmed minds. Tetulina kukkiriza kintu ekyo. Tufuuse olulyo lw'abantu ab'obwongo buli programmed, which can be persuaded. These programmed minds can be persuaded to believe and do almost anything as long as the drip of lies and the misinformation continues to bombard us through our political neo systems, the prostitute media, the religious alcohol, schools that give us what we call premature mental ejaculation, universities that degrade the thinking of a human being, and by infiltrations of the conscious by other universal sources which want to turn planet Earth into a zombie prison. We are not in the prison grid agenda, but ever so slowly, let me tell you, you robots, wake up. Muzukuke. Obwongo buprogrammingiddwa babakasa okukkiriza buli kantu konna ak'obulimba bwino omufu gwe babasuulako nga bomu mu byobufuzi ebivundu ng'embwa ezisuuliddwa ku ttale eziri awo, obwamalaaya bw'emikutu gy'amawulire nga mugenda mu makomera ag'obwongo nga muziyita nti yeekaalu. Tujja ziyita yeekaalu ez'obutumbaavu kuba temubuulizaayo na bibuuzo. Tosobola na kubuuza nti ku lusozi olwa Newebo luli ku maapu ki lundage mpa grid reference gwe pastor lwogerako. The pastor is dictating foolishness instead of dictating right knowledge. Now this dedicated ignorance and misinformation abantu baffe to be captive ebakutte. You are under the program of foolishness and arrestment. The politicians bavayo because the church has broken you down. It has cooled you down. Once. Now the politicians are ready to come and rub their testicles against your minds. Never accept politicians to rub their testicles against your minds and finances. Brothers and sisters, temuchikirizanga
wawangulwa nga wazaalibwa ng'oli muwanguzi, ng'oli mulwanyi nantameggwa w'oliya. Omuntu oyo gwe wazaalibwa omulwanyi nantameggwa ng'era oli muwanguzi, wawangula byonna byonna ebyakuteekebwako okulemesa, n'osavayivinga mu ntalo zonna ezisinga okuba ez'ettabu. Olutalo lwewasinga okusavayivinga olwa cheap abortion, tewasuulibwa mu condom. You were not subjected to what we call infanticide, mistakenly called family planning, okwetira omwana munda. Evil women, terrorists, medical terrorists, aba Planned Parenthood ne eugenics. You survived that battle. Chovola bawoli, the race to the egg. Mumufuluma mutata wamwe oba mu mama wo, you come out millions of sperms or spermatozoans. Nemwezo millions ne millions ezibera secreted. Gweweke yavamu abalala banno basigalayo nga amino acids. So in those million sperms that were supposed to produce a million children, which couldn't happen, gwe was surviving. So you were born a warrior and a winner. Never accept to be put into the program of foolishness. Tokiriza. But you should always remember this. Winners see the gain. Losers see the pain. Ekyo nokijjukira abawanguzi tulaba okuwangula, abawanguddwa balaba obulumi. Kati abo abalina obulumi baagala ate okuteekawo obulumi ku ggwe. Kati ntinno kati ofuuse giant nantameggwa. Lwaki otandise okuwakanya obuwanguzi bwo ku namba entini ey'obuntu obutini bwe bakutaddeko buno? You won a battle of millions and millions of spermatozoans. Novaayo ng'omu. Now what about a few politicians, these sellouts, a few programmers, mimickers, a few church folk conmen, a few bishops? Lwaki okkiriza bakuwangule yet you won battles of millions? Ebisenge ebiriwo biriwo kubanga gwe obitaddewo mu bwongo bwo. Those walls exist are those ones that you have placed in your minds. They are the only walls that exist. Boziteeka mu bwongo bwo zezikulemesa okubuuka ogende walala. And whatsoever obstacle you conceive exists only because you have forgotten what you have already achieved. Ekikulemeseza kyonna kiri nti oganye okutegeera kyennyini lwaki bw'oli weerabidde biki by'owangudde okutuukawo n'okubeerawo ku nsi eno n'okufuna olunaku luno okuwuliriza Grandabot da West Zulu ng'ali wano ku TV Africa, the ambivalent disseminator, truth terrorist. We are terrorizing you with the truth. I have to introduce the part of me that feels like a winner to the part of me convinced I'm a loser, and see if they can't agree to exist somewhere closer to the middle. Lete ekyo ekitundu ekikyo kyoyina mugwe ekyobuwanguzi okintroducingire ku ekyo ekitundu kye weeteekamu wawangulwa. Kati birete wakati binegotiating olaba ani anaasinga ekyobuwanguzi. Naye bw'oba okkiriza mu nzikiriza ezo olabye, because belief is the death of intelligence. Black people, okukkiriza okwo okutaliiko mazima na byakwekenneenya kitegeeza bwe bufuge magombe g'amagezi. Belief is the death of intelligence. Kubanga lwaki tulina okumanya nti we are run by spiritual counterfeits, obufere obw'ebicupuli by'enzikiriza, economic vampires, and then we have political honorables, not honorable at all, honorables. They don't deserve to be called His Excellency. Excellency in where? What have you transformed? What have you put on ground
that will be remembered nga jajjaffe bye baateekawo gwozimbyewo bigo bya mugenye n'abeerawo. What have you put there? Niero rock paintings oyina gwe kyozikozeko. Bomovi rock paintings oyina kyozikozeko. What have you done? Otaddewo pyramid ez'abafaro Kufu, pyramids ez'abafaro nga Usama at Amen Ramesu Stephen Ra. Oyina gwe kyotaddewo. Nothing. You are not his excellence, you are his disexcellence. All African leaders who have not done anything for this great race into transformation from subjugation, from being counted as minority, taking us back to our spiritual power on top of the pyramids to hell with your governments. Take it from me. Or not chimanya, the political adjustment of the world means that those who are not sufficiently able, not sufficiently prepared, will be at the mercy of the organized classes for another 100 or 200 years. Leadership, they say, means everything, pain, blood, and death. That's their description. Leadership in Africa is not that. Ours is different. Eyaffe eri different. Because munsoma yaffe ey'ekifirika obukulembeze kitegeeza bintu birala, and what a state means is different. Waliwo abantu abamu, in fact Queen Nzinga mu mwaka okuva mwaka ogwa 1588 awo we watyo, waliwo entala abaportugal ze baali bakoze ku bwakabaka obwa Congo, the kingdom of Congo. Kati ne tubayo ne queen waffe omukyala ow'amaanyi ennyo Okamala, Queen Nzinga, mu 1662 okuva 1580 paka 1663 Portugal yali erwana n'obwakabaka bwa Africa, era twabakuba beat the devil out of them mu 1663. Wabula mu 1662 Portugal yayitibwa mu nteeseganya ez'okukkirizibwa esarendalingo bewanike egende. Wabula Portugal yatya okujja ku kitebe ekikulu eky'obwakabaka obwa Matamba mu Congo, ekitebe kiyitibwa Matamba in Congo, the kingdom of Congo yakanga paka Angola. Queen Nzinga ne yesitula. Queen Nzinga owa Matamba mu 1662 yagenda mu kibuga kati ekiyitibwa eky'eggwanga erya Angola, ne yali town eyitibwa Luanda. Agenda mu Luanda ng'agenze ku negotiatinga ku side ya kitaawe oba side ya muganda we kabaka ayitibwa King Ondongo, mukaweefube w'okuteesa emirembe. Wabula bwe yatuuka mu ggwanga erya Portugal, wabula bwe yatuuka mu ggwanga erya Portugal oba mu bitundu Portugal yali etadde obwakabaka mu Luanda, gavana eyali mu Portugal yamumma entebe. Gavana wa mumma entebe eyali owa Portugal mu Angola, nga bwe bagamba don't give them a seat. Queen Nzinga kye yakola kimu, abasajja be yajja nabo bakanyama yafunako omu n'afukamira n'ateekawo n'emikono nga bwe twazanyanga nti otudde ku ntovuga, n'atuula ku basajja be ng'omuntu, n'agamba oli goli gavana otudde ku ntebe, emiti egyandiyambye n'okuleeta enkuba mu nsi yaffe ogitemye okolemu entebe otudde ku non-living thing. Naye ffe engeri gye tuli abantu ab'amaanyi abalya ate abawa respect omukulembeze, ntudde ku muntu, yatuula ku muntu. Olukiiko ne lumala essaawa 8 hours. Queen Nzinga of Matamba ali mu kunegotiatinga peace treaty sawa 8 ng'ateesa. Portugal negamba nti kabaka waabwe Manuel tajja kukkiriza, King Manuel eyali owa Portugal, nti tajja kukkiriza kulitweetinga. Queen Nzinga n'agamba okay, kati katugende ku lutalo. So bino byolaba bino ebya bulijjo byowulira kati nga bye tuwulira America egenda kuteesa ne North Korea.
tomanyi wawe biva, because you are not sufficiently prepared for right knowledge. You are indoctrinated. Era nga tujja kuyingira mu nsonga nyingi nnyo ozitegeere. So kati buli wawulira nti North Korea egenda kuteesa neggwanga erya United Snakes of America, slip of the tongue, sorry, you can call it States of America, but doesn't qualify as a state to me. It's a disorganizer. Abakulu ekibaleetera okuteesa naddala mmwe abalina Americology, if there is such a word, abali eyo buli bwegira bakyalina America y'omu film. They are not negotiating because they really want to do any negotiations, not at all. Ekintu kiri nti they have already been warned. Nti bw'otunuulira gavumenti y'eggwanga eri America ebadde nga etunda ebyokulwanisa, ate nga kyenkutegeeza Abamerika bakola ebyokulwanisa byabwe nga byakulwanisa byebyo, they come ne batestingira mu nsi zaabwe. Katugambe nga third terminal high altitude aerial defense systems, wekigwayo third terminal high altitude aerial defense systems, bazitestinga mu Nevada ne bakasuka rockets zaabwe ne zizikuba third ne zizikuba ne zikola nga ziri nti they are genuine air defense systems, ne bazireeta air defense systems zino ne baziteeka ku butale, nkugambye bazita third terminal high aerial altitude defense systems. Mwe bazireeta ne baziteeka mu mawanga nga South Korea ne baziteeka mu Japan ku bbeeyi eyawagulu ennyo. Kati we baziteeka ku bbeeyi eyawagulu ne balimba Korea ne Japan namwe abawagira imperialism ya America, kyenagamba gye bayita the pinnacle program of the new American century, PNSC. Wansi weeri gye nakusomesa gye bayita the Neocon manifesto. Buba buzibu bwa maanyi ne mutandika okuwagira. Kati we muwagira baba wadde North Korea naddamu ekwepankirawa, Japan nayo bagiwadde aerial defense systems. North Korea ngevaayo ng'etestinga, bw'etestinga ezikasuka ne ziyita mu Japan ne ziyita mu airspace ya South Korea, zitadi ze baleese ennaku nga 10 emabega ne zitazikwata. Bano bagenda otegeera nti bannange rockets ziyingidde airspace yaffe nga zamaze dda n'okutuuka ku ki phase ey'okusatu, ze zitambulira mu phase esooka, ey'okubiri n'ey'okusatu, kuba ey'okusatu eyo gye bayita re-entry phase. Wezisuula ze tuyita aluminium balloons. Nti kati obuzibu bujja, Japan yaguze mu sente nyingi ne Korea yaguze mu sente nyingi, nga mu America byalaze mazima. Mu America batestinze rockets zaabwe nga third zikola, zigenze mu Japan tezikutte Korea, tezikutte za South Korea. Kitegeeza ki? America gye badde etunda ebyokulwanisa buli omu agamba ebikuuma ebyabwe bye bayita third babituwadde ewaffe. North Korea ekasuse ne bizita ewaffe ne bibeera nga bi-evadinga ne bibeera nga bi-breachinga security zaffe za air defenses. America eno tekyetaaga kuddamu gulayo byakulwanisa. Kati bano bonna bakata ba Saudi Arabia, ababadde nga bagula ba United Arab Emirates wa Sheikh Maktoum bin Rashid Al Maktoum, bonna batuuka ne bagamba abituguza ku bbeeyi ne rockets za North Korea nga zo tezibiraba. Kati akatale ka America ak'okutunda ebyokulwanisa kaba kagudde n'okulabinga testicles zayo against the world ng'embizi esinza okuyonsa abaterrorist eba tekyalina katale. Kati erina okukkiriza ki America yesinga okwagala okunegotiatinga. Kyova olaba mu nteeseganya ze baagala ogendamu nga 12 bagamba teri kuddamu kutestinga, bagamba North Korea toddamu kutestinga kuba buli watestinga atestinga ayita mu airspace z'amawanga America gewadde air defense systems. Air defense systems za America ne zigaana okukwata ebyokulwanisa ebyo, nekiraga nti ebyokulwanisa bya America tebiri genuine n'akatale kaabyo kaba kagudde. Kampuni nga Lockheed Martin ekola ebyokulwanisa, kampuni ezo za Boeing, kampuni nga THALES ziba tezikyalina katale, kampuni nga Eurocop baba bazisudde akatale kubanga tebiba genuine. The better way katunegotiatinge naawe tuddemu endagaano trade yeddemu naye toddamu kutestinga kubanga akatale kafuuka ssuula. That's all. Sinti oli yagonze. Kati gwe olina what they call prostitute, olina obwamalaya bw'amawulire ku mutwe gwe.
era obwo bwamalaya bw'amawulire bwe buleese obuzibu wano ewaffe mu mawanga nga Uganda ne buleetera obuzibu obw'amaanyi obuzze ne bubeera dedicated mu kunyigiriza gurupu y'abantu abamu. Now tugenda kuyitako mu nsonga ezimu ezigenda otukwatako mu Uganda, tugenda kugendako mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga erya Uganda wane waka ng'engombo ya bulijjo bwegamba nti wano kubijja. Nsooke nkusomeseemu engeri gye bakufudde robot okkirize buli kyonna kye bakugamba naye ng'ovudde ku mulamwa. Katutandikire ku employment. Gavumenti ya Uganda egaba etya emirimu? Eggwanga lya Uganda lirina emirimu, gavumenti erina emirimu 40,000, 400,000 jobs. Ng'obaliddeko abapoliisi, aba prison, honorable, these swindlers, economic vampires and hitmen, abo babali mu government, the Mutebire's, failed governors. Okitegeera, Ministry of Death, so-called health, the Ministry of Miseducation, headed by the first lady, but nze wange gwe manyinga first lady kuba yasooke wange. So all of those ones bonna zezona ministry zonna zibaliremu. Ministry eya minerals, ministry ekwasaganya ebyobulambuzi neza agriculture, bonna nga mwe bali government ene emirimu 40,000. Kati mu mirimu 40,000 teyina bakozi bawera 40,000 government besasula tebawera, kubanga tuyina ng'oli ye member wa parliament mu kwogerera amagye mu parliament ndi ku General Eritu Mwine, nga ekirala ye minister wachi wa security, minister wa security aliogwa minister wa security ogwo ku representing amagye. Okitegeera yalemera mu nju ya government gye bazimbira parliament momogalale ate alia MP. Okitegeera ne bu contract obulala bwonna nga bwe babulimu, nosanga oli nti yalya omusaala ogukwasaganya ku byokumanya ku welfare z'abakyala mu Uganda, yalya sente eza Uganda Women's efforts to support orphans UWESO nazazimanga, ate najja nalya eza minister of education. Nogamba kiki kino? Ezo nazo ne zibeeraawo, nosanga ng'omuntu ali ku musaala gwa mirundi ng'ena. Kati egyo emirimu 40,000 girimu abakozi abali 23,000. The rest is not there totally. But how do they advertise these goons? Balimba batiensi, how do they fool the people? Mu ggwanga lya Uganda government publishinga emirimo negamba nti tulina emirimo 6 gye twetaaga, neteeka in the propaganda papers, the Kabushenga papers, papers of misinformation and stupidity. Nevaayo neteekamu nti tulanga emirimo 6, neteekamu negamba buli applicant ajja kuba teekamu enamba ye yesimu ne email address, tujja kuba tukukubira ojje ku interview oba ojje walala. What happens? Akwasaganya public relations mu ministry eyo ba mu sector ya government bamuwa sente ez'okukola ki, ez'okubanga advertisinga. Nakwata sente ekyewunyisa naziteeka ate mu lupapulo lwa government. Kati sente mu lupapulo lwa government already nalwe luteeka mu publishing ebya government ezo za advertising, ezo nazo ne gazibaga bigano. Ba applicants ne muteeka mu email zamwe ne muteeka mu contacts zamwe. In the long run abo bokka abayitibwa mu mirimo be bakubibwa amasimu. Si buli omu eya applyinze nti bagenda mukubira esimu ojje ku mulimo. Government weranga emirimu 6, ba applicants ne babanga bataddeyo nga 12,000. We baba bawo omulimo mweyo sector oba ministry eyo 6 balibe bagenda okubira esimu, naye nga application ezatuuse zonna baziregisterinze ne bamuwa airtime wakubira abantu 12,000 mubba ne airtime basajja mwe muswaza muli gabbi nnyo, ezo ne bakubirako 6 endala ne bazeeweereza katugabane.
ne bazibba ne bawala baabwe ne batabani baabwe n'abalala ne bajjajja baabwe bonna whatsoever bonna be mubba nabo bakondo mmwe. Woe to the countries, woe to the people who steal cheap money from society. Bibeetimbye mulabye kati after mukaseera ako emirimo gino egya gavumenti bagi advertisinga ng'abakozi abagibaddemu tebatutegeezezza babagobye oba bakyali mu office. They don't publish the sacked workers. Bamugoba okujjako nga aganya okugabana nabo sente ze bagala okubba we bamugoba ne bateeka omuntu bwati takyakola na ministry yaffe takyakola na department eno because they have already stolen that money. Obanga aganyi okukiriziganya nabo okusaininga ku sente ezo zibbibwe. So kati wano ba advertising omulimo nga tebavuddeyo kututegeeza baani ababadde mu mulimo ogwo mu office eyo bo bagenzeewa. Tulina okumanya abagobeddwa n'abayitiddwa. Okitegeera? So these political liars bajja kupublishinga mannya ag'abaani abo be bayise ku mirimu. Abagobeddwa tebabatugambye kubanga ebifo ebyo already bibadde birimu abalimu. Baziikiddwa bafudde biki ebyabajjewo. Those ones will not be there. So the applicants bano abatadde application abatakubiddwa amasimu nga babagamba tugenda bakubira mu wiki 2 ng'ekirango ekibadde kigamba. Bannayuganda olw'obwebafu nabo abateeka application ze muwandiise ku mpapula ze muguze n'amabaasa ge mutaddemu sente zammwe n'oziteeka mu posta zigende ku ministry eyo oba transport oba boda z'otaddemu otwale olupapula luno application yo ku kitebe ekyo nga walinga ojjuza notasalayo kali mu lupapula lw'amawulire oba lutereka olugamba nti tujja kubakubira mu wiki 2 nga tewafuna simu mu wiki 2 okuva mu department eyo temusobola mutya nnyo amateeka. Temusobola nagendako wadde mu kooti kubuuza kiki ekiriwo mu kupetitioninga oba you petition these government institutions eza advertising emirimu. Lwaki nze tebampadde mulimo? Tebambulidde lwaki tebampadde mulimo? Tebampise ku interview, tebankubidde kyokka ate mpulira bagamba emirimu nti bagiwadde abalala. Lwaki nze yapply nze yaleese temuŋŋamba nti gwe tetwakuyise lwakuba ebipapula byo tebituukagana na mutindo bwe guti. Tebabaayo na situation gye bagamba nti tulonzeemu mu bano kubona abadde alina kino ne kino ono alina kino ne kino. It will not happen nga bannayuganda baddayo nga beebaka nga bagamba emirimu gibuze. Kituufu kubanga bagigaba basosola. Kyova olaba tebakubira tebakola ki naye naawe zuukuka. Ministry gikube mu kooti. Gikubeyo. Summon them. Bring these fools to the courts of law. Though controlling the courts of law, Chijama making to wake up. Criminals don't want to appear in front of the laws. But appointed workers we batandika emirimu gyabwe. Abagobeddwa oba ababadde mu bifo ebyo oba abalemeddwa emirimu egyo obutaweebwa bifo ebyo tebakola follow up yabo abapya abaweereddwa emirimu. Batuyise mu ministry ya energy. Ntadde application zange nasoma energy. Katugambe nasoma nuclear science. Tugenze ministry ya energy. Ntadde ebipapula byange tebampise tebankubidde simu. Mba nino genda ku website yaabwe eya ministry ya energy. Ndabe abo beba employees abapya nabo basoma nuclear science nganze. We baba tebasoma nganze ngenderawo mu court. Nengamba ministry njisuwinga ya employees abantu abatali batuufu bagenda kusuula government wansi kuba chopola abi ministry bifu kubanga ba employing abantu abatalina bipapula byetaagisa byennyini mu bifo ebyo byennyini. Temukola bannayuganda follow up kugenda olabayo gwe bawadde omulimo alina ebipapula ebisinga ebibyo oba ebituufu mu ekyo mugamba bugambi bawadde buwadde oli mulimu. Muzuukusa abantu bano temukkiriza kubamanyiira. Kintu ekyo mulina okikolera ddala. Genda yolabe ku credentials nti ebipapula babiwaddaani nti erinnya nnyonyonyonyo kati noonye erinnya nnyonyonyonyo yasomerawa grades ze ziri wangende kati nange nkompeyalinga ezange bwe nsanga nga musinga
musinga n'ebitabo n'obumanyirivu lwaki bawadde ye ne batawanze ayina ebipapula ministry tugisuuwinga they are not kuba baba tebali fair balese omuntu atali genuine. Those ones we call them counterfeit employments. Buzibu bw'amaanyi. So tewabaawo bulanga nti katugambe Electoral Commission ku lw'eggwanga lya Uganda egenda kuba ewumuza abakozi baayo ebeere nga eyita abakozi abalala abapya mujje. They just appoint. There is no criteria gye following. Secondly, if they are advertising, lwaki ba advertisinga nga bayita buyisi bakozi? Lwaki teba advertisinga nga bagamba bano tubagobye? Kubanga kuli kwe baliira bwe baba bagoba nkaaga mu advertisement bagalera nkaaga bajje naye abagenda okuapply nga bagenda ba mitwalo kati bagenda kubawa obudde ne sente zino okwasaganya omutwalo omulambo gw'abantu bawa employment ne bagamba tugenda tekawo komiti egenda okukola ki okuyisa mu mpapula z'abantu abasabye employment katubeetegereze komiti eno tunyuka n'emitwalo 10 buli lunaku owulira bali mu kubba sente zo naye ng'enkaaga already bo babalina wali ku pepa we baba bakazi baba babe bakakodda we gabanga gasajja ge gagaba emirimu siri kugwa omusajja ngambaga gasajja ago gomanya ge bakago ku bantu olw'emirimu. So embeera nfunyo ba advertising bayingiza kubanga bali be baleta bagenda kujja bangi bajjemu n'okujjamu kuba bagamba mbuteekamu ne profile ki teekamu profile picture yo ne balabamu onanyiridde onageze mutandise n'okuleeta just to look at someone. You don't, how do you look at somebody's profile picture nga tosomye bwongo bwe? The mind better. The mind is the better thing. Nkitegeera. So obwo buzibu ne bujja when we go to employment. Now that is a paralysis of analysis. Your point tujimaze. Waliwo endala jenkipinze on there. Now tugenda genda ko mu status eza HIV tugenda genda ko mu health ne walala tugende ko ne mu corruption. Master producer wange esawa zitatukwata kuba zinaba sawa za febiri namba bwe tutuuka kyekisudde abantu nti there is a separation n'obutali bwenkanya obubaddewo mu bitundu ebyenjawulo ne mu departments ezimu nti tuyina kye tuyitadde downfall of African empires ebizisudde ekisookera ddala osuula empires zino tutandise okugoberera ekkubo ery'omuntu eyakuteeka mu buwambe mu buddu n'obusosoze mu myaka egigenda kati mu myaka nga 5 design gye yaleeta n'akakawo tukyagoberera design eyo ne tulowooza nti tuwagira ebyobuwangwa. For example, here in Buganda lost its capacity when it chose to design its administration under the appetite of the colonial masters. Administration yo bogironda ngetambulira mu design ya colonial master. Now that ceases to be an African empire. It becomes a Euro-centric African-led empire or kingdom. Buba buzibu bw'amaanyi. Okuva olwo kasita batu designinga ne tukkiriza otambulira mu seeti eyo ne bazidesigninga obwakabaka bwaffe amaanyi gaffe gaagwa ne kibeera nti president aba n'ekitiibwa okusinga ate omuntu akulembera ennono z'abantu. Buba buzibu bw'amaanyi. We lost it archaeologically. For example, kankuwa example wano tuli mu Buganda wenjogerera kati. Archaeologically, ancient site says endala eza Buganda zonna zabbibwa. Bw'otunuulira nti kuva dda nedda abantu abaavangayo ne bajeemera obukulembeze bw'obuwangwa bwaffe wano
ebibonerezo byabwe byatwalibwanga wa Namugongo gye bababonererezanga. Buli muntu eyavangayo n'ajemera obwakabaka n'ajemera ebiragiro ebiva eri Omutanda, ekibonerezo bwe kyabanga kya Naggomola wabonerezebwanga nga bakutwala Namugongo. Naye raba ne archaeological site oba n'ekifo ekyandibadde historical site ekyokujjukirwako nti bakabaka bano bwe babonerezanga bakibba. Kyova olaba abantu bavoola bakabaka baffe kubanga ebifo mwe bwabonerezanga byawambibwa ababbi. Vatican kati sente yejjamu ne Bungereza ne bakuŋŋaanya kati bazze dda ez'abasiru ne bakuŋŋaanya ebibbo ne bigenda mu Vatican ne baddamu ne baziwola ba mafiya. Nkitegeera ezo nazo ne bigenda. Buganda esaba ebyayo ne Namugongo tulina ogyeddiza. Si yaabwe agakazimbazimba g'Abaloma ago ge bazimbye galina okuvaawo. Era buli muntu ajjawo okulambula sente zina genda mu nsawo ya Buganda because the site yaawo. Ekinewunyisa n'abajjawo ze bakuŋŋaanya zigenda Roma. How can they bear come ne bakuŋŋaanya sente ku site eyaffe negenda eri ne tugamba nti we are a strong people? Ekyo nakyo kituleme. Tisobola scientifically kingdom ng'eya Buganda erina okugulawo lawsuit ku university nga eya Harvard gye bagamba esinga okusomesa mu nsi, ku university eza Cambridge ne Oxford olw'okubba erinnya ery'enkola ne science omukoppe gwe bajja wano. Siza mbu ne bagiyita Caesarean section. There was no Caesar. Julius Caesar. Abazungu nga tebamanyi nti bajjamu omwana mu lubuto mama naawona n'omwana naawona, bo nga bafumita bufumisi ne bajjamu omwana omukazi n'afa. Disrespect of the mother goddess. Abatumba avaabo. So kati ne weesanga nti mu mwaka gwali gwa 1762 Henry Bath ajja atuuka e Kasubi. Kasubi tombuzi zino ze mwayokya mwe abataagaliza mmwe, abataagaliza bya buwangwa, abataagaliza bya bujjukizo, abataagaliza bya byafaayo, ne mujja ne mwokya mugwe eddalu n'emizimu gyamwe gigwe eddalu. Scientifically awo Kasubi tombs we wasookera ddala science ow'okulongoosa omwana ne bamujja mu lubuto lwa maama ne baluteeka wali. Henry Bath agenda otuukawo awandiika bw'ati, tuli mu bitabo, I'm speaking in the paradigms of the books of medicine. Atuukawo ng'omumbejja tasobodde kufulumya kusindika bulungi mwana kubanga eri hormone prolactin hormone ne relaxin hormone ezigonza amagumba. Omwana n'ayitawo zaali nafu ng'abakulu abalongoosa abasawo baffe wano e Kasubi wano nga bambuddemu bulungi engoye nga basoose kunaaba ne banaaba nga balinnye ku ndagala. Ekifo kyonna ne bakiteekako endagala n'okunaabako okweggyako obukyafu okujja. Omukyala ne bakwata guno omuziŋŋoonyo oguviira ddala wano ku lulagala paka wano ku Kikolokomba ne bagusala bagumuteeka wano ne bakwata omwenge. Ye yagamba and they were giving mu kitabo kye agamba they were giving, and this is what is written in the books of Harvard. Yegwe wali obisomye nako. Anyway kankugambe, let me help you and teach you, but I'm not helping you. That's why I came out of my mother's womb. Kyekyanzijjayo. Bwe bamuteekawo oli awandiika mu kitabo nti ne bamuwa amazzi agaddugala, tegaali mazzi gaddugala, abatonto omwenge guno Omuganda. Lwaki? Nti omuntu wabanga aliko akatamidde ku mutwe ne bwagwa ne bwakolaki ekiwundu takiwulira, akiwulira nkya. Kati abo mwe bakopa kye tuyita okusanyalaza, sterilizing, okusanyalaza ne bakuteekako nti amasanyalazi. Era abanywi b'omwenge eyo mukimanyi nti onywa omwenge ne weekona katebe no
tofaayo tebikulumye naye enkya otandika okusisiza ono naye omulundi guno nagukonye kafoomu nga ndi eri ewaani ewabbeeredde mu bibaala byammwe ebyo oba mu biduula byammwe kati bo bamuwanga katonto kati oli olw'okuba nga ayina recessive genes kuba muzungu. Now this albino mutant called Henry Bath n'agayita amazzi amakyafu bwe bamala ne bamusiba embugo era otunula mu bitabo byabwe. In fact togenda wala oba olina internet just google gambe cesarean section in Kasubi olabe gye bajja okugamba wajje yatandikira ne bajjamu ki omwana bamusiba embugo muno mu kifuba ocontrollinga breath ekifuba ne basiba nga bakuteekako obububa bwe bakuteekako ne basiba ne ku mukono to avoid blood pressure nga basiba wano ku mukono ne bamugjamu obwambe ne baleeta obwambe bwa hot iron nga balina bwe batadde ku muliro nga bumyuse bitya n'enkato ne bamusalamu omwana n'avaamu omwana nga mulamu ne bakwata bulungi nnyo akambe kali akandibadde ng'akookya ne bateekako omuzigo kubanga buno bwambe bwavanga bigo bya mugenyi ne mu bitundu by'embalala ewali abaweesa abasinga kati ne bakwata omuzigo ne baguteeka wali ku kiwundu ne bakwata buno bwambe obuvudde ku muliro obwaka kasaayi tebakateeka ku mubiri bakasembeza kumpi wali kuli omuzigo ne guyingiramu munda ne gubanga oguyamba okujjawo oba okutanya ekifo kiri ngera otuteekako omuliro nga olaba nga olukato nga bakujjamu entunuka oluvannyuma nga bamaze okukola bwekiti ne balyoka bakwata enkuyege ezo ez'emitwe eminene ne bagenda abagimenyako ne bagimuteekako wano nga zezikoze nga layini y'okutunga. Oluvannyuma lw'essaawa 6 omukazi nadda engulu ne bamugamba olina ekiwundu oluvannyuma ne bakisiba bulungi kuyege kweziriza ezirumye nga wuzi bataddewo wali omuliro gwakozeewo dda ne balyoka bakola ki bamugamba omwana we wuuyo. Henry Bath amalawo emyezi 5 agenda okwekennenyanga n'ekiwundu omukazi kyawona bulungi ng'atambula bulungi. System n'addamu bagimulage nga bwetambula n'agibba n'agitwala mu bazungu we batandika okuyiga okukola ki ne bagibba ne bagiyita cesarean section. Buganda open a lawsuit that is Kasubi section yaffe nayo tokyagirina. That is a downfall of an empire. Scientifically medical constituencies ezo tezikyaliwo ne tujja ne tufunamu social decline ejjudde tribalism kisosoze mu mawanga nga ino tribalism yatukakibwako kuva mu bazungu gwekyobadde tomanyi era ngenda kuba njikunnyonnyolako bwenti nti nga bwe ngambye nti mwaka paka mu mwaka gwa 1434 abazungu bali bamanyi nti ensi eri flat nti amazzi ago gyokoma ogwayo paka 1434 omuntu gwe bayita omuzungu gwe bayita Gill Innes GIL Innes oba Ian ali EANES bwe yasobola okusalawo as a desperado akoze emisango yalina kuteekebwa kalabba yalina oteekebwa kalabba olunaku yalina oteekebwa kalabba nga kabaka asoma dikuri mu bitundu bya Portugal ne babikira kabaka nti omukyala we abadde omulwadde akoze eki afudde. Kabaka we yamanya amawulire bwegeti tukabaka otwabazungu otwa Portugal kale buchifu bwa Portugal not even kings buchifu bwabwe obwo we bakabikira ne kassa wansi ekitala kye balina okutemesa Gill Innes. Abantu bonna ne balaba kabaka kaabwe aka Portugal kuba ffe tulina bakabaka bali balina tukabaka lwaki kavunamye bonna ne bavunama ono Gill Innes wasobola okuddukira ku kalabba nadduka n'akwata eryato as a desperado
kwe kutuuka eyo bwe yajja mu gye bayita Cape of Bonjal mu West Africa, n'asangayo abantu nga waliyo abaddugavu, waliyo obutale, bakola trade, batunda zaabu, bakola ki, kwe kuddayo nga zeeyo ng'abagamba bannaayi nkomyewo ku kalabba kange naye mbadde njagala nsooke mbatwale mbalage nti tulina ewalala we tusobola okugenda ewali ettaka, ensi tekoma. Kati ne bamuggyako ogwa kalabba nawo ngamba tutwale otulage wajje tusobola okukola ki, okubeera. Portugal yesooka okujja mwaka gwa 1488 kuba yasooka n'aleetawo basavanti ba kabaka kakabaka kaabwe, kati ne ba organizing okuzimba amaato ageetaaga okusobola okujja mu 1488 ne basobola okuba nga bakola ki, bajja. But what happens bwe bajja, ngenda kuyitiramu mangu nnyo kubanga njagala kulaga this tribalism engeri gyejja. Bajja n'enkola ey'okubanga nti balina diplomacy, bateesa n'abakulembeze baffe, wabula nga balina bakyusa amannya nti basuutinge mu mannya agaabwe ag'amadiini. Era mu 1492 bwe twafunira obuzibu, ye kabaka wa Afrika eyasooka okukyuka n'akyusa erinnya lye 1492. Bamuyita kabaka Nzinga Kuwa. Kabaka Nzinga Kuwa mu 1492 yasooka okukyuka okutwala erinnya ly'aba Portugal, n'abeera nga ayitibwa Joyao the First, ne mutabani we ne bamuyita Henry. Joyao was G-O-A-O the First mu 1942. ne bajja bonna abalala abaddako awo ne babakyusa ng'amannya. Omulala ne bamuyita King Afonso, omulala naitibwa Aravezi, omulala Don Pedroso, omulala naitibwa Diongo. Kati mu kaseera ko abasajja bano batambulizanga ku kye tuyita enkola eyandibadde eya diplomacy, nga si kunyigiriza nnyo, wabula nga bajjawo abaana baffe, bw'abaana wa kabaka agende alambule mu nsi endala, kumbe babatwala ba programminga. Kati time yatuuka naddala nti bafulumya ekiwandiiko ekyokuba nti ebitundu bino ebya Africa, ebya West Africa byali birina zaabu mungi. Portugal okweyagaliza ne Spain, King Manuel ow'eggwanga erya Portugal n'akola ekiwandiiko ekifalsifyinga akatale ka zaabu mu nsi ewaabwe ne ku bano basettlers aba Portugal abazze mu Africa. Ekiwandiiko ekyo bakiyita Deregetimo. Gezaako noonya ekiwandiiko ekyo muganda wange. It is the most important document any African person should have. Bakiyita Deregetimo. Regimento. Regimento, not Regetimo. The Regimento. Regimento. Nonya ekiwandiiko ekyo ekya The Regimento kyali 1512. Bw'oba tokimanyi, you can't lead our people. Nga tumanyi na such an important document. Kiki ekyaleeta downfall za empire zaffe. Then you claim mukulembera ggwanga. Ekiwandiiko kino blueprints zaakyo balina okufalsifyinga akatale ka zaabu. Zaabu n'agwa akatale ng'ekiseero kya zaabu tekirimu ssente nnyingi zeetaagisa. Kati by that time Abaportugal bano baali batandise okulimba abakulembeze baffe nti kasita obayo n'aba outlaws abakoze ne bamenya amateeka mu batuwe bagende babakolere mu bwakabaka bwe tubazimbidde ewammwe, kubanga bwe batwalanga mutabani wa kabaka wa Afrika yonna bamutwalanga ne bamuwa
enju akayuka abeeramu awo ne bamugamba nti kati luno lubiri lwo ne lino lyonna ettaka liryo olikuumira kitaawo. Kati abakozi abamenya amateeka mubaleete bazimbe olubiri lwa kitaawo olw'eno, kumbe bali mubatwala mu buddu ng'abantu tebakoze eki, tebakitegedde. Kati akatale ka zaabu we kaagwa, bano mu kutwalanga abantu mu buddu ne kituuka nga bonna baddira babadde mu goludi bavuddeyo batandise genda mu buddu. Abantu ne batandika okulwanagana, babazungu ku bazungu. Muzungu ayine mundu akuba muzungu munne ayine mundu, amujjeko abaddu bali be batwalanganga mu mirembe nti abalala babatutte bayigiriza ddiini. Kati ne batandika bateekangamu emiguwa kubanga balabye omuzungu asse muzungu munne, buzibu si bw'amaanyi buno ne bufuukira ddala obuzibu obw'amaanyi. Abantu nabo ne batandika okugamba ekitegeezo gye babatwala si wangu, balina kye babajjamu. Portugal egenda olaba obwakabaka bunafuye tebukyalina ki zaabu, abantu tebakyaleeta ng'omuddu wa bbeeyi okusinga ekibbo kya zaabu. Kwe kusobola okusindika kubanga yo yakyeyonoonera ng'ewandiise kiri ekiwandiiko ekya deregimento, kwe kufulumya ekiwandiiko kye bayita Code du Congo, CODEDECONGO. Bwe kifulumya n'esindika omusajja gwe bayita Simayo de Silva. Simayo de Silva yajjanga gavana general oba gwe tuyita Viceroy of Congo. Najja ng'ekimuleese agenda kuba kansala advisor wansi wa kabaka Alfonso. Ng'ekimuleese n'ekirala yalina okukontrolinga ejje n'okufinansinga amagye n'okukola kye tuyita comprehensive geographical survey ey'eggwanga oba eby'ebitundu Portugal byali ewambye mu West Africa, era n'okulaba ebyobugagga wawe biri we bagenda obisima. Wabula ebintu tebyagenda mu mangu naye kubanga abasetolazi aba Portugal bagenda okwesanga bali abazungu n'abo abali ku buzingo obwetolodde West Africa bayagala nnyo ebyobugagga ebyamangu, era ng'ekyobugagga ekyamangu ekyali kitunda bwe buddu. Kati obuddu buno obubanga kyekyobugagga ekisingira ddala, buli muntu yenna yayingira mu kikolwa ekyokubanga ayingira mu kutunda buddu ne badisobeyinga gye bayita the laws and decree gye bayita the Lisbon Court decree. We bagisuula muganda wange kyekiddako, buli jajjanga okukola ku mirimu gy'obwakabaka bwa Portugal ng'adda mu kutunda baddu eri ate nga King talina wajja, Manuel talina wajja. Lwaki? Kuba wala ate bwavaayo Spain ejja muwamba, oba bali ba Visigoths bajja kuwamba, oba ba Vandals bajja kuwamba, oba ba Saxons alina okusigalayo commanding eri his power. Kati ne kituuka nga omuddugavu alaba obuzibu bujjidde ddala, ne wabeerawo inflow y'emmundu nyingi nnyo mu Africa, ne wabaawo n'emizinga nga gikuba ne gittirawo. Bakabaka baffe bagirabanga ekyettabbu emmundu n'emizinga nga kya ttabbu nnyo singa baba bakibatunuzaamu. Kati nga balina kwekwata ku bazungu okuggyayo olukwanokwano, wabula nga babeekwatako nga babagamba ffe kasita mutuwe emmundu tujja kubawa abaddu. Okitegeera? Kati abazungu bano kye baakola kwe kuleeta gye tuyita the gentleman's agreement, ye agreement kwe baweera abayeekera mu Africa emmundu ginoonye bagita the gentleman's agreement kwe babaweera. That's how iligo bakitatandoza nabo kwe bafunira nga kwezo the gentleman's agreement tetumanyi mundu gyazijja. Okitegeera? Kati nga okutuwa abaddu aba Portugal bawa abaddu olina okuwa abakabaka ba Africa emmundu ennyingi. Kati nga kiri mu kutunda mpe emmundu nkuwa abaddu naye ng'ono emmundu bazeekuumisa just in case singa wabaawo fire up nabo baziyige babeere nga balwana okulwana to fight back. Omuzungu yakitunuulira ng'ekyamagezi ennyo kye yakola n'alaba obwakabaka obuli strategic obuyina n'ebyobugagga mu ttaka bwe yasinga okuwa emmundu. Lwaki? Kubanga bugenda muyamba, kubanga bwetaaga ofuna emmundu bulina okugenda owamba obwakabaka obulala
weba wamba obwakabaka obulala nga balina okujjayo abaddu babawe mundu kati omuzungu nga takyakola nga yatudde butuuzi abaddugavu ne batandika okulwanagana bawadde side eri emundu neno ne bagiwa emundu nga boolaba wano mu abapoliisi lwakuba mulina mundu bwe muvuddeyo ne mutandika omanyira abantu knowing on our people. So kati embeera eyo nebeera nga yaleeta ki obuzibu nti obwakabaka obwali obw'amaanyi ne butandika okwagala okufuna emundu ate ne buzikozesa ku bwakabaka obw'abaddugavu bannaabwe abalala baweeyo abaddu bangi babongere emundu kati ne kireetamu okubanga abantu batandika okwesosola kubanga the end of that day bavangayo ne bakwata royal family ne bakabaka mu bwakabaka obwo obunafu ne bagitikka nayo negenda ku njegere kati abasigadde mu asabu meeting nga ne mukkiriza okugenda mu bwakabaka buno ne mubeera andabo ne mu adoptinga n'omuzizaabwe naye nga mwe mulina musaayi oba gwa bwakabaka bulala then oba okumigratinga ne muteekawo obusosoze kwabo abantu ebbanga ki lyonna. The Africans forgot to fight their enemy ne batandika ate okwerwanisa just kubanga beetaga bafune emundu n'emizinga okontrolinga oba n'okwekuumira mu bukulembeze. Kyova olaba gavumenti ya Museveni egula nnyo emundu under the gentleman's agreement era ebudget gyasinga oteekamu ssente kyava dda kwagala kwekuumira mu bukulembeze. Nkugambye problem yatandika mu 1488 kati tulina okubeera nga tukola ki kati now that tribalism nekigireeta abantu okwemigrating okutukamu ne batandika okwesosola naye nga who brought it in the first place? The man who brought the guns. Mukiraba ne wano Bungereza ne wa Buganda mundu erumbe bunyolo buli nkoko mbi eba nkoko nyolo akakakoko kanyolo tekawooma akakachika kati ate ne bunyolo akakoko akabira botukoko otuganda okitegeera that enmity baji creating awo wetwaddamu okuzimba bondi masekati ga Mwanga ne Kabalega they brought Indians okuva mu North Regiment Army y'omu Bombe gye bali bamaze owamba mu India abasajja abo be bali baze okuva mu bwakabaka obwa Madavuga obwakabaka bwa Madavuga n'obwa Punjab ne babatuleetera North 8th Regiment Army okuva Bombe ne batukuba emizinga emingi okukamala n'obumundu bwe bali batuwadde nabo ne batukuba nabwo. You still don't learn. Mukyayina amanya gaabwe abo abazungu abayonoona kingdom zaffe. You still prescribe mu mbeera eyandibadde bwetyo. So that's how the tribalism thing came in. This is downfall of empires politically. Ne tumisfiringa kye tuyita spiritual, cultural and self-evident change with European counterfeit political beliefs, governments of Eurocentric mindsets and vis-a-vis. The traditional African state and empire follow-ups twazisuula ne tutandika okutambula ng'obwakabaka bwaffe obw'ennono tubutambuza mu nkola eyandibadde ng'enkola ey'ekizungu. Nze era mbagamba nnyo bw'ogendanga mu ssabo n'osanga nga baliserese na mabaati balizimbisiza ne bulooka abo baba baffere togendayo. Tuwulira n'abagamba nti kuba essimu nze ono omusawo ajjanjabira ku ssimu empewo nga tezimulabyeko tekiriiyo. Okuyunga okwaffe tukumanya okwa bluetooth naye basooka kutwalayo n'otuuka ku kiggwa ne balyoka bakolako. Kuba nabagamba ekyo mukyekennenya ennyo babagamba mu ddiini nti ekkubo erigenda mu ggulu gazi nnyo era litwala abantu bangi nti akakuba akagenda mu ggulu katini ogenda obuuka n'amaggwa n'omusulo kafunda. Nabagamba bwe tomanyi kye baali bategeeza kyenkugambye oli eri mu makomera g'obwongo. Njagala olabe amakubo can you imagine Miracle Center producer Koroth Miracle Center ekubo lirabe likkirirayo eryo dene bagaga dabe lyambuke na Mirembe dabe lyambuke Rubaga dabagaga agagenda eno bayitayo wa Meka
labagana gagende no wali eno gye kiwa mirembe wano mu Uganda laba erigende Namugongo batekako n'ebitala kuba liisa abantu bangi kubanga bagenda wa mugeyena kyachi kubo gazi bangi mwe mugendayo fe abagenda eri mu byobuwangwa mu byobwajjajja fe akakubo kaba katini era batini nnyo abagendayo nemu abagenda eri ageroma mugenda eri mugararo of ignorance buzibu bw'amaanyi nnyo nkamala. So it cannot be accepted omufirika okusuulawo obuwangwa bwe n'akwata obuwangwa obumutwala mu jolekero lya sitaani. Era kyolina omumanya mu Afrika omuzimu omubi sitaani yabeeranga mweru. Eva mu Afrika sitaani mweru. Era oli owulira naloose ogwoyo ogubi ne gujja ne gunneebakako oyo omukyala ayogera nga gwambadde engoye enjeru nga gwonna gweru. Evil has always been white. The devil is white. Era kyopolaba we bayimbanga ennyimba ezigobawo amaanyi aga amabi aga sitaani abantu baffe abaddugavu beesiganga kyoko omweru langi enjeru okulaga. Era ne mu mizannyo gyaffe nga tuyimba ennyimba ze tuyita African traditional folk songs ku masomero muzijjukira ngwe baba bayingizaamu omuntu azze nga alina amaanyi amabi aga sitaani oli omubi kubanga there is misuse of power. Bamusiiganga nga muki mweru. Cannibals abali b'abantu nga bamusiiga kala ya mweru because the white people have been cannibals and the devils. You can't change that. So we lost it all bwe twa adoptinga kye tuyita European concepts. When we fail to identify the sources of our demise, we damage our societies by referring to them to acquire solutions from those who have invested in our failure of know thyself. Kasita tugaana okwevumbulanga ffeffe nnyini nga obuzibu bwonna n'okukka kwaffe tugenda ne twebuuza ku bali abaatuleetera ate okukka, tuba tuwanguddwa emirundi ebiri mu bulamu. Twawangulwa naffe ne twewangulwa ne twevaamu. African solutions to African problems kye twetaaga. We don't want Ainio F oba Aima F or something like that. IMF, World Bank ina branch one Machindi, where is it? Mbwebe tutegerera our finances buzibu bw'amaanyi nnyo. So buzibu bw'amaanyi ne tuvaayo ne twerabira nti ate abakulembeze baffe, bakabaka baffe, banaabakyala baffe ate be baasinga okubanga baprogrammingibwa, kubanga omuzungu we yajjanga yafunangayo mu famire abalangira bakabaka be baatwalanga ne baprogramminga. Kati oyo sidi ya Miss Education yajjirangamu. Kati tagenda kudefendinga byabuwangwa byo kubanga yali programmed abaddeyo nyeri nga bamuprogramminga. How can I accept nga Queen ayitawo ne bagamba nti mwenna muvuname abali oba mu England oba abaliwa nga ate nkimanyi ndi kabaka mu nsi yange ngenda kuba kabaka mu Uganda oba mu Buganda? How do I accept that? How do I accept to prescribe to Britain at all? Mukitegeera twetaaga reparation. Buli kyonna kye babba wano batandika okubeera nga bakola ki bakizza. So that's a problem. And then we have been lied economically and financially. For example, kankuweeyo ekintu ekirala ate ne tusosolwa. Tulina ekigambo kye bagamba nga wano baasi z'Abaganda. Baasi z'Abaganda zaddawa. Kingdom ya Buganda yagula baasi meka okuzzaawo baasi eryo n'erinnya erya baasi z'Abaganda.
ku ssente ez'ettafaali eziweebweddwayo, kubanga abantu bawaayo bazimbe obwakabaka. Kingdom erina okuba ne transport mechanism etransporting abantu baayo singa wabaawo akazibu tragedy, singa wabaawo akazibu akaguddewo, obwakabaka busobola transporting abantu baabo okuva ewagudde akazibu. Katugambe a disaster oba catastrophe ekubyeyo, obwakabaka bulina okuba ne transport mechanism. So ekigambo erinnya baasi z'Abaganda kyaggwawo. Ku ssente zonna ze baawaayo ettafaali, Abaganda n'abatali Baganda n'abaagaliza obwakabaka n'ennono, baasi ssente baawaayo. Kingdom teyagula baasi komyawo linnya, erinnya erina oku-identifyinga, era emirimu egyali identifyingibwanga egy'Abaganda tewaliwo kyali forwarded first. Kingdom eguze ebyentambula kubanga Abaganda bali ba transporters nnyo, tebyabaawo. Tumanyi Abaganda n'Abafirika twagala nnyo okulya emmere eri organic, n'Abateso n'Abakyoli n'Abanyankole n'Abadaama Abakedi bonna Abafirika twagala olya emmere evudde mu ttaka eryaffe lye twezimbidde. Naye twakuŋŋanya ssente, nkuwa example nga ku ttafaali, ssente bazi investinga mu kuzimba mayumba accommodation agagenda okupangisibwa abazungu ne hoteli ezigenda osulibwamu baforena. Si ffe daba zino zivira ze bazimba evira gwosobola ozigula Mirembe Villas ne baziteekako nekinti bw'oba ogiguze tokolerayo pati balina holo mbu towoganyiza abalala. Ku mbaga ezaffe tulina n'olugero mujaguzi oleka zivuga bwe ng'ogenda ate ozimba ennyumba oziteekeko n'amateeka. Kati oŋŋambe mba mu bwakabaka bwange nga neeyagala bwe bazimba ebizimbe ebirala nga eno Muganzi Lwazza bakola bizimbe kuteeka mu supermarket etunda emmere eva mu bazungu, si mmere eva mu baddugavu abalimi. The Kingdom forsook its own farmers mu kuteekawo akatala kandi baddeko ebyokutunda eby'abalimi ab'omu Africa ne bakola supermarkets. Okitegeera baleeta buleesi kuzimba supermarket ezigenda okutunda foreign food in there, not mmere yaffe. We lost touch with the reality. Era commodity bwetutunulira, for example kankulage marginalization yendala, bashoppers abasinga bagula ebintu babijja mu Kampala eri mu Buganda, wabula bwe bagula ebintu bino mu Buganda baddirayo mu baasi eziva wano nga si za Baganda, ze zibazzaayo n'emmotoka ezibitwala tezibazza wano. Kati owa wano talina kyagenda kutransportinga, ekyo ne kifuuka ekizibu eky'amaanyi. Singa ojja ogula nga tugamba omaze ogula wano wenyini woguze, tulina ne baasi ezigenda ewammwe, tulina ne taxi ezigenda ewammwe, tulina neki, ekyo tekibaawo. Netwesanga nti emirimu gy'okuderivalinga areas ezimu betumanyi nti nga bwe tumanyi nti Baganda baffe ab'omu north bali sensitive mu security wise, ate nga good warriors, balwanyi be bayita ba battle hardened warriors. Naye njagala olabe structure ejjudde mu bamilitary generals ba Uganda evaate mu basinga obunafu somehow. So singa kati for example Abakalamoja be basinga wano kuba target, singa tulina eggye ly'abasniper nga bava mu Bakalamoja, naye n'otunula be bateeka ku PGB nti abakuba sabaawo, buzibu bw'amaanyi. This is an ambulance, is not a state maybe. Ambulance ekutwala ku ddwaliro watali ddagala. So customer ayina okuba nga yeesiga transporter omutwalira ebintu. Kati customer waba yesiga transporter, waba ze nagula ebintu ku dduuka lyange aba yesiga nze seera. Lwaki taneesiga mu kumutransportingira bintu bye bizzaayo eri, era aba ayagala akwate walala okujjako abaawano nti lwakuba mulimu abagenzi nga basaba amannya amabi nti abo baba bavuga abasuubuzi bwe batuuka eyo bakubira abantu mu kkubo ne bagamba nti highway robale, obulira babituteekako mu highway robale, oba ne bagamba kati baasi etuuse wano mwetuli tujja
mulimu abasuubuzi abava oggula bino newe biti mututeege naye ng'emundu baani abasinga obeera nazo ezo eza highway robberies mukitegeera baani b'osinga motoka ki ze mutera olaba nga batadde kakombati wano ku ntebe emabega njagala otunuulira ababeeramu babeera baawa ebiseera ebisinga. So how do we know si be bakola highway robbery? Kati awo ne nkugamba gwali e Buganda osigaza mulimo gwa kujampinga kugenda mu boda boda kuba ogwa basi bagukujjemu gwo kutransporting ebintu ofune sente nyingi ogenda mu boda boda ogenda mu mulimo gwa taxi nenga ki lwaki bakwagala nti bali abazza abaguzeeko ebintu sente bazikulekedde wano kati government eyagala zikubamu ezikunyunyuta eyita mu KCCA government ekumirikinga ogende to poverty. For example kankuwe bw'olaba basi teziyimirizibwa ku nguudo nga bwe bayimiriza taxi na boda boda n'engeri gye baziyisaamu mu Kampala kuba bagamba n'okwongeza kati emisolo gya taxi ogenda ku $6,000 okwata boda z'abaana mbu waliwo ekigenderere nga kigenderera Baganda n'abantu abali mu Buganda bonna abali wano mu Buganda government ebe ekikola kigenderere bw'osanga mu bus oba taxi for example nga erina okusitula abantu 14 bokka bwe balina okusitula abantu 14 bokka licensed to carry 14 passengers mubaamu conductor ne mubaamu ne driver ne bafuuka 16 bwe kisangibwa nti taxi eno etaddemu abantu ne bawera 18 bajja kiyita excess kamunye ejja kukwatibwa esibibwe taxi eyo eteekebwe ku poliisi bakuba ekipapula eky'amaanyi wano mu Kampala kuba buli wamu babeerawo bwe kiba si kyekyo bakole ki batwale pamiti yo oba nawe drive osibibwe naye munnange ekyewuunyisa kiri bwe kiti baasi ezifuluma e Kampala ezijja abantu e Buganda kubanga zino taxi ne boda zoperatingira wano mu Buganda mirimo gy'Abaganda naye ezibafulumya e Buganda mulimu abafere abafulinga abantu owulira nkugambye taxi wetikka abasukka mu 14 wano mu Kampala oba boda netikka abasuseewo bagikwata ne bagikujjako nosasula sente gijjayo sente ezo gavumenti nezibba mwe bagula ebyambalo by'amagye kati ene we babikola kati mwe baguleze motoka ezo zi V8 ezo mwe bazimbyaga amayumba ne bajoga mwe batujogedde ne basi webe efuluma for example kankuwe example njagala olinye basi ngegenda Masaka Road tumbalala wa olingire mu basi eyo kye kibeeramu basi mubaamu abantu abafere abakoninga abantu ku madagala ku masuuka ebikozesebwa ewaka ebitabo n'ebirala nga buli muntu atudde mu kifo kye ekya basi negana agabbi agatunda gadagala g'aba China agasuuka agayulika ebidagala ebiri expired agaziga agafu abafere babanga 8 mu lukubo lwa basi balinda netambulamu ne batandika akadagala kano akamannyo osobola okukakozesa bwoti eyo basi tebagenda giyimiriza kyokka ng'etisse abo baba excess baba basusse mu basi berina okusitula neyo tebagiyimiriza naye wano gwe bateekemu mu taxi olabe KCCA ekyo okukola. This is extremely segregation of the highest order. Tebabeera fined by KCCA n'abo abatunzi abali mu kutunda omwe eddagala abatundiramu amasuuka tebakwatibwa KCCA tebasasula na musolo gwa kutunda property ezo naye ffe abaffe ne babagoba ku streets nga musisa abagobako mbukatufunire abatembeeyi ekifo we balina okubeera. You are very stupid, you people. There is a difference between a hawker and n'omuntu atunda ebintu mu kifo ekimu and a street vendor. Omutembeeyi abeera atambuza kyekikifuula ekitembeeyi taba na specific place ayitamu n'agenda kati ogamba otyo omufunire ekifo ekimu abeera awo olwo obutembeeyi buba bukyaliwo buba tebukyaliwo.
ekisinga okuleeta obuzibu munange batravera ababeera mu baasi ezo batrustinga abo abali mu kutundira mu baasi ne babagulako buli kye basinga naye ne bagaana obigulawa ene Kampala tebagala leka sente eno sente baddayo nazeeyo ewaabwe. That's a very, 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 very big problem, as we can see. African corruption is a very, very big thing if we begin to discuss about it. Eyo nayo tujja discussinga olunaku olulala kuba ndaba kirabika obudde bulinga obwagala otukwata. Kasita osanga nga obufere bweyongedde nga government ziconspiringa against their own people, kiba kizibu kyamaanyi. Nagamba studio line yaffe yaddako eri 0414698420. Bwenkomawo wano ojja kubanga ogikubangako. Kati nga bwena bategeezaako luli eri ku nsonga z'ensiri ne ku musujja gw'ensiri, kyemulina okumanya oba ekimu mwe kyemwagaana okumanya n'okutegeera. There was a program behind the mosquito nets that were given out. Bannayuganda munaatandika ddi okulowooza okutegeera? Nabagambye nga ntandika stop being robots. Ovaayo otya n'olimba n'ompa akatimba ak'ensiri. Siri mu kugamba nti obutimba bw'ensiri ki, naye nkutegeeza buno recently there is a conspiracy behind such things. N'okateekako bendera ya Uganda nga tokola na bibiriiti, tokola na ki, kati ate ngambe nti akatimba kaliko bendera ya Uganda nti Uganda yekakoze. Webe yagala nnyo okuyamba abantu baayo okuva mu musujja, ekolewo kkolero erikola obutimba bw'ensiri wano nga tubwekolera. Lwaki etwala eri batutereko badge? Ani abeera monitoringa nga bazimba obwo obutimba bw'ensiri bwe babawa wano ne bujja? Babo bawo oluusi nga badona. Kyolina omanya nagamba genda wetegereze wonna we bateeka obwo obutimba bw'ensiri we bwatuukira we babugabira. Areas ezo ensiri zeeyongerera ddala. Lwaki? Kubanga obutimba buno babuleeteramu amagi g'ensiri eziri genetically modified. GMO, transgenic mosquitoes. That's why you have the ensiri nga zisukkiridde nnyingi. Kati what bazibawanga donations, it means we had to fulfill the agenda of the donor. Agenda ya donor, ya donation is to control people. Population control. Abagala to reduce the useless eaters akuwatya katimba akensiri nti kakukuuma wangaale ng'ate alaba oluddewo n'okufa ng'ebibiina nga Mossad ne CIA bateekawo kye bayita life expectancy. Genda, go in your internet ogambe a list of countries and their life expectancies. Bajja kuwa list bagambe this list was paraded by the CIA, the Mossad and the MI6 intelligence groups, central intelligence societies, leave alone the other criminal idiots agencies, so-called central intelligence agencies whatsoever. I have a right to define for myself. Bebavayo nebakola life expectancy. Those evil societies, aba abali mu club of Rome, aba abava mu Skull and Bones, omuli ba Freemasons ne Free Gardeners, siba Masons bana aba ancient African Freemasonry ene yabwe ne yekisiru. So webakuwa Uganda had to teach her children in favor of the donors' aspirations. What were these things is about Somesa? Open the mosquito net kagulewo okakume mukisikirize wansi in the shade for the next 24 hours. Mukafune aeration. Mwenate mwategera lwaki babagamba ekyo. Nagamba katuwembanga sina kisikirize nga tuli ku mizigo nze n'akawanika waka akatimba ngenda kateekawa nkawanikewa tebakabbe.
akawo kali okagenderamu direct munju mukajja kuba katabu kayinza okulwaza katwemba nkatadde ebweru empewo we blowinga empewo eyo ebeyisemu mu katimba waliwo feke tulina kasensalinga nti empewo evudde mu katimba sina gise nevuddewa still ogwo omukko gw'ettabu tuba tugusiza but nkugambye mwagiramu amagi g'ensiri enjiyirize. Lwaki bagamba okateke under the shade? Kitegeeza bw'okateeka wansi wa shade, wansi one wali shade oba ku muti oba weewalala era obulabo bulango obwo bwe bakubanga empewo eyitangawo nnyo. Nga kitegeeza ki? Empewo efuwe gana amagi gagwe wansi tegeetaaga na musana gookya directly gajja kufa geetaaga ewaweweera kyova olaba bakwagala oteeke wansi waki wa shade noteeka wansi wa shade oba weekisiikirize amagi ne gafune waweweera empewo negafuwa ne gagwa wansi gana ag'ensiri mu ssaawa ezo. So ensiri zino zibeerenga kuba these eggs they need a favorable cool climate. To make matters worse, tragedy eno obutimba buno babugabira nga tuvudde mu kiseera kyekyeya nga kiri mu kuggwako nga enkuba egenda kujja wano mu kye tuyita ITCZ, Intertropical Convergence Zone. What happened? Olwamalawo batyo tukwasa obutimba bannange bw'ensiri bwe ba enkuba netandika okukola ki? Okutonya nga amagi twagawanika mu shades ne gagwa wansi enkuba yajja buzi magi ne geeyalula ensiri ne zitandika okutambula mu bantu. Ngera mukkiriza mu ebyo ebintu ng'ebyo nabagamba wobeera mu program eno ya perception. Rule number 1, government buli kyekugamba don't first believe in it for a minute. Soko kisensalinga osobola okyegezaako mostly kukikwata ku health yo, kukikwata ku security yo, kukikwata ku education yo, kukikwata ku finances zo ne property yo. Don't swallow their poison for a minute. Censor the information. Linda kokati nyogambe, why are they telling me this in the first place? Lwaki bakigamba? Mosquito nets are not the solutions for mosquitoes. Kubanga nagamba wofuluma ekiro okufuka ofuka mu katimba kansiri ofuluma okambadde bwe tubeera nga tuli mu kufumba genda ogire yanula obanga tukamente tukamira mu butimba bwansiri nga tukamawo olweggulo bakumakye ennyo mukamente nga 3 mwino zikerera ku ssaawa nga 10 era muba mu butimba bwansiri. Ku masomero gye tusomera nga batuteeka mu morning preps ezo ze tuzuukukira ssaawa 11 tutula mu kirasi n'obutimba bw'ensiri. Night preps ze tusoma ekiro tutula mu kirasi n'obutimba bw'ensiri mu protecting abaana. That is a lie. Babukuleetera bongere ensiri wano eziri transgenic so that they may reduce your population n'okusuppressinga your immunity. Evil to everyone who thinks they will win. Temujja wangula, we shall win you. We shall defeat you. All the evil and the filthy, how can I state it? Evil, filthy, how do they call it? Reprosetical money. Ezensimbi zamwe ziri filthy ez'ebigenge eziringa ekyo ekiwero kye banyigisa ebigenge. Tetwagala to hell with your donors. Africa for Africans. The West Zulu, the Grand Abbot, Ashe.